katono nyo mu security alert sinyinamu okwetekera tekera kwa bampuuga okola ekibiina baina kyebatesa kyebatesa kyokola ekibiina baagala okola ekibiina bagenda kuweebwa bbiliyoni zibiri olukiiko luno meeting eno yabadde ggulu nga bateesa ewasali musale nga bateesa oku bagenda bawa bbiliyoni zibiri babadde n'ensereko bakole ekibiina ng'ekibiina kino kigenda kubeeramu abo babedi bwanika kigenda kubeeramu bansereko kirimu abo abantu bwe batyo bonna aba deep block biki ebyo then bagenda kiwa abayimbi omuli Eddie Kenzo omuli David Rutaro omuli ono gundi uwo mu kisiko kya wali ali ebikola ng'embuzi waliwo abo be bagenda okubawa okubustinga okubeeranga booster so ekyo nokyonjagadde nkiggyewo mukitegeere twongere n'okukitunuulira bagenda bawa bbiliyoni zibiri ez'okkola ekibiina ekipya naye ye babadde bagamba bagira bakati gundi ekyali awo mpuuga alemere eno naye bagamba aswadde nnyo eno takyasobola akole ki emiziziko mingi kati eno takyasobola kweyabya alina ebisenge byatakyasobola kutuukamu kati debate eri awo.